embeera bwetyo bweri. Wano wetuli tulina mungona omukulu Alozias Bujingo we bamukubidde oba we bakubidde emmotoka ye amasasi. Nina kulaga embeera nga bweri era nga bweri ogenda maaso bweri mu kutambula waneero olabike nga ate ogifuna butereevu nnyo nnyini ddala gwe wena yonna gy'oli. Naye nga woolaba abantu bakuŋŋaanyeewo bangi bayitirivu, naye nga kigambibwa nti wano wennyininyini we bamusabulidde obaolyawo amanda waggulu wali wolengera ewali abasirikale n'aba TV abasinga munnange wayinza okuba nga ate obaolyawo enjega weyabayereddewo, naye nga ngenda kuba embikuwa bulungi nnyo nnyini ddala olabike ddala nga ate munnange awo birabanga ate munnange bwe byabadde byonna byonna era obifunenga olina okubifuna okulyawo. Naye nga embeera eri wano yakinyika ggobe yekyaliwo bwetyo mu mbeera yonna yonna, naye nga tugenda kuba nga ate munnange obaolyawo tukwasaganya. Njogo twabadde waka Saawa nga 4 netuwulira amasasi naffe tetwabifuddeko era tugenza okkeera ku makya nga tuwulira Bujingo yali ku mimwa gy'abantu. Ngenza otuuka ku social media nga bagamba bamukubidde wano ng'ewaffe nemmanya nti gegana amasasi ge nawulidde ekiro, naye nga nze nagawulidde saabifuddeko kuba buli wali ono obumotoka buno obuyita buno nga bubwatuka nawolowoozeza keeko, naye sawundi yadde y'amaanyi nnyo waffe tubeera awo wansi nsiko, kati awo tutabiteekako nnyo birowoozo. Kuba ffe awo twabiwuliridde bawadde kiro kuba nze tubeera wammanga, naye nange nabiwuliddeyo ekiro oba zadde Saawa 4 awo ne ŋŋamba ye biki ebiri, ne ŋŋamba babe bano ababbi be bagobaagoba ababba abantu, ne mpulirayo ebintu nga bibaluka ekiro ne ŋŋamba ye kati naffe twadde awo ku TikTok gye twabisanze ne tugamba kitegeeza babadde baagala kutta muntu. Kyekyo ssebo kyamukubizza abantu baba n'empalana zaabwe ng'abantu, kati wabaawo ndowooza empalana zaabwe tikwegana ne bamuteekako embeera. Kyekyo ssebo. Saawa zaaddawo mu Saawa nga 4 bwe twabiwuliridde, naye nga kyolina amasasi gaadde mangi kuba gavugidde eddakiika ng'oba emu. Era embeera eriwo yakweraliikirira. Tuli mu mbeera ya ntiisa lwa nsonga tetumanyi kuba kati engeri gye twakayingira omwaka omupya kati ate ne tuwuliramu eno embeera tetuba naffe seefu kuba tugamba kati we balumbidde omunene lwate ffe aba wansi tunaakola tutya. Omwaka juga twakaguyingira badde bamanyi tugenda beera mu ssanyu ate we tuli mu kigundi kya ntiisa mu mbeera ya ntiisa era awo tetumanyi bulungi.